Emikolo gy'okutereka omulangira Arnold Ssimbwa mu Masiro e Kasubi gyetabiddwa akabalangira abambejja Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga n'egibadde mikwano gy'omugenzi era nga basoose kuganzika bimuli ku ssanduuko. Aboogezi ab'enjawulo okuli abaasomako naye batendereza enteekateeka omulangira Ssimbwa zazaatuusa ku bantu ab'enjawulo era nti abadde abeererawo buli omu. Ssimbwa was a true definition to omuntu obeera n'obulamu bumu bwokka. Ssimbwa abadde ne self love kye mbadde nsinga okwagala ku Arnold. Arnold abadde yeeyagala nnyo nga kizibu okumanya Ssimbwa nti alina ekimunyigiriza. Ssimbwa was the life of the pattern for us. Nalinnya Kagere yeebazizza bonna abakoze buli ekisoboka okutaasa obulamu bw'omulangira Ssimbwa yadde nga tekyasobose. Emikwano gy'akoze mu bacolleagues be mu banne be yasoma nabo kya magero. Era tubebaza nnyo bannaffe mwebale nnyo omwanaffe okumwagala. Famire ya Mukasa Ferris abaakuza omulangira ono boogedde ebirungi byazaakola. Naye Ssekamaanya Ssimbwa w'omula mirembe tukwagala nnyo tubeere tunakowa kujjanjaba ne Mukama ye yasazeewo. Abalala beebazizza Ssaabasajja olwa byonna byakoze okutaasa obulamu bw'omulangira ono newankubadde tekyasobose. Nja kwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okutudduukirira. Namwandu Annette Ssimbwa yeebazizza olw'obulamu Mukama bw'awadde ebbeera nti abadde bakolagana bulungi bw'atyo n'asaba Katonda okumusonyiwa ebyamusobako. Tubadde nnyo mu kusaaga era bw'otusangulooza tetuli serious. Kale niye space gy'alese mu nnyumba yange. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asaasidde ab'enju olw'okuviibwako omulangira kyokka ne yeebaza abasawo mu ddwaliro Ensambya olw'omulimu omunene gwe baakoze okulaba nga bataasa obulamu bwe. Awo nno banaye mbasaba mwemanyiize okwekebeza endwadde okusooka obulwadde bw'entunnunsi tebuluma. Tosobola kubeera awo n'omanya nti nnyina obulwadde bw'entunnunsi okuggyako nga buli ku ddaala lya waggulu nnyo. Annyonnyodde ku nsonga z'okumaliriza ennyumba ya Muzibwazaala Mpanga gy'agamba nti erina kuyita mu nnono. Mulimo gulimu emisoso miyitirivu gwa ssente empya ne ssente enkadde. Abamu balowooza nti okuzimba amasiro kiringa kuzimba zino zimasengere n'akatono. Era mwe abalowooza nti byannema muswadde. Okusabira omugenzi kukulembeddwamu omusumba w'obusumba bw'e Kasubi Christopher Ssekakoni ng'onasabye abantu okubeera abakozi mbasobole okusiimibwa. Ebyafaayo by'omulangira emyaka gibadde mitonotono nga bwe gyatuddwa naye ng'akoze omukululo alese omukululo. Oluvannyuma wabaddewo okukuba mujaguzo e Kasubi n'oluvannyuma omubiri gw'omugenzi ne guterekebwa mu masiro ng'ennono bw'erambika. Abantu ab'enjawulo okuli omugagga Kirumira owabagagga kwagalana batendereza obulamu bw'omulangira Arnold Ssimbwa olw'ebirungi byakoze ku nsi n'asaba abantu okumuyigirako. Godfrey Kirumira ne kwagalana yonna fraternity yonna tufiiriddwa nnyo. Ronald Kakoza ne Joseph Setimbe bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.